Botuka kuchigwa chino echaba julizi Namugongo echikwaniriza kwe kuyoyotebwa neva kumadembe abetala okulaba nga emirembe jitandikira ddala mu nnaku zino ezibulayo kumpi ziri mu sabbiiti ebbiri okulaba nga olunaku lwaba julizi oluberawo nga ssatu omwezi ogujja lubera lwa mirembe ate nga lunyuvu. Wabulanga enteekateeka z'okuyoyota n'okukuuma emirembe zigenda mu maaso ekibinja ky'abalamazi okuva e Bushenyi ku St. Kagwa Parish mu bulabirizi bw'embalala kyagumbye dda e Namugongo. Mubaze mwe muli muzeyi Bernardo Tibyanje ng'onatemera mu gy'obukulu 11 n'emyezi 8 ng'agamba nti guno mulundi gwe gwa 5 mu mwenda ng'alamaga. Emyaka yanyi n'emyaka igana na gumwe na miezi 8 nyonka tandika kuramagaho omwaka gwa nkaga na mwenda opapa Pahuru yeigura hano na Mugongo papa ba Pahuru wokubanza iwa gamba hata hano na mwenda. Muzeyi Bernardo agamba nti mukutandika olugendo luno yasimbula n'abantu musanvu Bushenyi oluvanyuma nebegatibwako ebibinja ebirala. Lugendo nkabanza kurubata n'amani ninyebembera nebigere abantu tukatu yabantu mushanju mwenu hati nico kimwe baguma beyongera atubituri 25. Onagamba nti engeri y'amaanyi gye gamuwedde abadde afunamuko okukaluubirizibwa mu kutambula songa bakaluubirizibwamu ne mu kusala kw'omugga Katonga nga balina okwetooloola essembabule ekyayongera mu lugendo lwabwe. Kwonka nyuwe abwa emyaka okugenda nindemwa lero natandika kuguma nyingenda mpora mbashanga hariya tugenda mu pake nkwata motoka tugenda mbakwatiro bankwatiro misho na nyumba ngenda nabo mpora mpora tugaruka tuje mbakwatiro misho pro kushibu tushiraha tukatunga mu buremezi twashanga urutindo rucenchuri mpaho batugira ngo ahatumukije kurabaho okushya obutwa Yesu gurije ukora bashembabure okushika nibobere mise obutwa tumugire abakwani hari munonga. Muzeyi Tibyanje yenyamide olw'obuli yake n'obukenuzi obukyase mu ggwanga ng'agamba nti bye bimu ku bye balina okusabira ennyo. Rumani bingi ebikutuleetera obusaasi n'okushabirira abo abarukuhereza ebyokuyamba abanaku n'abarwaire kandi bikariibwa abahango abandi bakaguma bari mu bworo ebintu bishabirira ngu kya Ruhanga yakishima abantu abo abihe mu mururu batandise kureba abanaku n'aboro okubashikira ebibiba kuba babahire ngu babashike. Oluvannyuma twogeddeko n'abamu ku batambudde ne muzeeyi ono ne batubulira lwaki basazeewo okweyuna Namugongo mu budde. Hata na hiyo njo kinsingirize nkwenyine naba ninkwate ndwara naba ninteganisibwa ndemereho ngabazuruzi ndemanze ngabazuruzi iyo rugendo nurungi manye cyo kuba nokunda turumpenzi tutambulide na kukumi ate na mukobo tubadde bulungi tetufunye muka bikonna tubadde tutambula bulungi ngabantu batuyamba ne batuwe mmere ne batuwa sente. Sentebe w'akakiiko akatesitesi ku kiggwa ekyabajulize Namugongo minisita owaguno naguli mu yafesi ya saba minisita Justin Kasule Lumumba agamba nti ensimbi ezabasuubizibwa okuteekateeka zikyali mu kasoobo nga kyandibyewaliriza okwewola okusobola okutambuza omukolo guno. Naye esente ezitannaba kujja ziri eziri mu pledge ezabasuubiza neza pulezidenti kati tuba tulina okukolawo tulina okulaba nti tunoonya ssente oba twewola tulabe nti tujjuzaawo obudde obutatuyitako kubanga ennaku ziweddeyo. Wadde nga bino biri bityo onagamba nti bo betegefu okutambuza emikolo kinnawadda. Ffenna bwetumuleeta kati omusaserdoti tusome emmisa tuli beetegefu nga tusome emmisa. We twogerera ebula ssabbiiti bbiri okutuuka ku nnaku z'omwezi nga ssatu omwezi ogw'omukaaga nga luno lwe lubeera olunaku olw'okujagulizaako n'okujjukira olunaku lw'abajulizi wano ku kiggwa ekikulu eky'e Namugongo. Yenze Lubega Sadati ku Delta TV wano e Namugongo.